Abalangira okuli Simon Peter Bemba ne Suna Kaweesi bafunye obutakkaanya ku ani alina okuddukanya ofiisi y'Obwakabaka y'ennono esangibwa ku lusozi Mawuno mu munisipaali y'e Kawempe. Kino kiddiridde Omulangira Kaweesi olunaku lw'eggulo okuleeta ekiwandiiko kye yategeeza nti kyabadde kivudde mu ofiisi y'Obwakabaka nga kiragira Omulangira Bemba okuva mu ofiisi eyo era olw'abadde okuleeta ekiwandiiko n'atandikirawo okulongoosa ekifo. Muyinza mutya okuleeta ebbaluwa eva mu Buganda nga teri stamped ko bali nti anti headed paper. No jajabo Luganda lw'Omulangira Bemba Mumbera abadde bakuma ofiisi ne batandika okwagala okulwana kyokka poliisi y'e Kawempe katale ng'ekulembeddwamu osi balina omugisha Dokasi neyingirawo mangu okutaasa embeera. Bakubye jjinja natambula navayiri waffe nzikyananywerawo bunywezi mindi sinawadde olubatu lw'ettaka naye omusajja gwe n'okuba omuggo abo lubaale y'abaluma. Ono yalagidde Omulangira Kaweesi okuyimiriza emirimu gyonna gye yabadde akola ng'agamba nti yabadde na lukusa lumala okweddiza ofiisi eyo. Why don't you be patient? We are already here and we are cleaning and no, we're not... I'm saying why don't you be patient? Because that is what we agreed on. Bamulaze ekiwandiiko ekyavudde mu ofiisi ya Ssaabasajja era ne babagaana okubaako kye bakola. Abooluganda lwa Bemba batandise okuwaga nga batagenda kuva mu ofiisi eno kabe lubaale kabe Katonda kubanga bo abo bwe bakuliddira bwe bazaaliddwa. Kuno kwa ffeeza naye bulyagala amadaala omutuba gwabwe guli wano omutuba gwabwe guli eri Maganda nze njabuliddeko taata nkolako obuzibu nze kuno kwe njabulidde. Abamu batandise okubuuza Omulangira Kaweesi lwaki tebamuwadde bisumuluzo ebigula ofiisi ate nga abaalobedde balumiriza okusanyawo ebyoto byabwe bye basanzeewo nga bagamba nti ekyakoleddwa si kya buwangwa nga n'olwekyo si ye muntu omutuufu okudda mu ofiisi. Ebintu bye bakola biraga nti balina aimu basanzeewo byoto naye nga ate babizikiza kye basanzeewo bulanga teriyo kintu kye bayita kalica batubuulire. Abadde baze n'Omulangira Kaweesi basazeewo okukuma ebyoto ne bafumba emmere engera nga bagamba nti nabo si bakuva mu kifo ekyo kubanga bye balangira abatuufu ne basaba Ssaabalangira bayambe ayingire mu nsonga zino. Ffe Abalangira n'Abambejja tuli ku ttale abatali balangira be bagoba Abalangira. Tetubamanyi n'olwekyo kisoboka okubanga nabo tebatumanyi. That's all right. Naye nze mukulu w'Omutuba Kaweesa. Olunaku lwaleero Ssaabalangira Godfrey Musanje ng'awerekeddwa Kamagye azze okutawuluza enkaayana wakati w'Abalangira bombiri era olubadde okutuuka n'abakalaatira okwewala entalo mu woofiisi eno kyokka bakola ebitwala Obuganda mu maaso. Mbasaba oba tewadde enkolagana enkolagana eyongere okutinta. Oluvannyuma lw'Omulangira Bemba obutalabikako ku mukolo guno ate nga yalina ebisumuluzo basazeewo woofiisi okugimenya okusobozesa Omulangira Kaweesi okutandika okwekala by'emirimu. Abakuwa ofiisi tebamenyamenya balimuwadde ebisumuluzo babbi bave ku ttaka lyabwe ku buli Obwakabaka. Kiba kitegeeza woofiisi tubaire tulina kugimenya tubuliwo. Waliwo emigo n'amayinja ebirabiddwawo ku mmotoka y'abasirikale ebigambibwa okuba nti bibadde biteekeddwa okukola olutalo ku muntu yenna ayagala okutwala ofiisi ya Bemba. Ye Bemba bw'atuukiriddwa ku lukomo lwa ssimu ategeezezza nga bw'atakkiriza mu kiwandiiko ekyaleeteddwa Omulangira Kaweesi bw'atyo n'awa amagezi abaleese ekiwandiiko kino okusooka okuyitako mu ddwaliro bakeberebwe emitwe. Abo balalugendo bagambe eso bagenda bakuba ettalo gye babeere butabika. Obedi Lutale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Jagali nambo.